Emikolo egy'okujaguza emyaka 25 bukyanga essomero lya Blessed Sacrament Kimaanya Masaka litandikibwawo. Kitandise n'okukumba okwetooloola ekibuga Masaka ko n'ekitambiro kya misa ekulembeddwa mu musumba w'essaza ly'e Masaka Kitaffe mu Katonda ye Wana Batista Kaggwa. Omusumba asabye abasomesa n'abazadde bakwasizenga wamu mu kubangula abaana b'eggwanga, kyokka n'abalabula beewala okubawanga amagezi ag'omwoyo gokka wabula n'ag'omubiri. Olwaleero tuli wano lwa nsonga ya byaŋŋunjula. Okugunjula omwana, okutumbula amagezi ge n'ebitone bye, n'okumuyingizaamu empisa ennungi ez'omu bantu nga gwe mulimu ogukolebwa mu ttiimu, gukolebwa nga ffenna twekutte wamu kitole. Alumbye abasomesa abakuba ekyeyo n'agamba nti wasiwasi gwe babeerako aviirako abayizi enkwata yaabwe okuba ey'omunguuba. Osomesa mu masomero ataano, neemanya nti ofiirwa substance, ofiirwa quality. Ate y'omumyuka wa Pulezidenti Edward Kiwanuka Ssekandi yeetabye ku mukusaba kuno, alaze obwetaavu bw'okwongera amaanyi mu masomo ag'ebyemikono gagambye nti gayamba kinene nnyo mu kumalawo ebbula ly'emirimu mu ggwanga. Vocational education should be encouraged and supported. It's good, doing good service to the country. Ate y'omukulu w'essomero lino Mary Babirye Kabanda atendereza bonna abaamusuula omukono n'abbambulawo omuliro bwe yakwata ekisulo ky'abayizi omwaka oguwedde. Nga tukyali ku loan, tusasula ssente nnyingi buli ttaamu, simanya tugenda kukola. Tusasula obukadde nga 12 buli ttaamu. Kisulo kyawa ekyerinaliro nga mukiraba ekyajja omuliro ne kimala emyezi 3 nga kizzeewo, bannange gye sikikulu. Kwebaza Masaka Dayosisi olwa byonna. Nyagala okwebaza Minister of Education Ssebo, Director of Education. Omukolo guno batemeddeko evvuunika ery'okuzimba ekizimbe kya laboratory ko n'okugulawo obujja ekisulo ky'abawala ekyakwata omuliro ekya St. Kizito. Ate vika jino w'essaza ekkulu erya Kampala Monsignor Charles Kasibante asinzidde ku kigo kya St. Caroli Luwanga Egaba nga bakuza olunaku lw'ekifo n'asaba abafumbo okuwanga n'ekitiibwa ssaako n'okuza abaana mu mpisa ennungi wakati mu kusoomoozebwa eggwanga kwe lirimu. Okuvunaanyizibwa mu muzadde omukama yabumuggyako mbadde nga nti yamuwa kirabo, obuvunaanyizibwa obwa butambuze bulungi akutuuse. Kristo ng'akutte ku muntu oyo, ng'akutte ku makaago, obuvunaanyizibwa mu muzadde bujja kutambula bulungi. Agasse emigogo gy'abagole 10 mu kikungo nga n'evvanjiri ereeteddwa mu kyagi ssaako n'ensuwa ezibadde zeetikkiddwa ku mitwe nga zinyooka omuliro abaakabondo k'abakatuliki abalugu alegaba. Mu ngeri y'emu abakatuliki mu ddiina lya Yesu Kabaka mu Kampala bakuŋŋaanidde ku kigo kya Sendi bali ku ddembe mu Kisenyi okukuza olunaku lwabwe olwa ddinale. Misa ekulembeddwa mu Musinyori John Baptist Sebayiga ono akuutidde abantu okubeera bakakamu mu bye bakola. Ne mu maka gaffe tufube okulaba nga tuba n'okukkakana tusobole okuwuliziganya ne bantu bannaffe, tuwuliziganye nga tuwulira ekigambo kya Katonda, ate ekigambo kya Katonda tukyuse ne ku balala. Mukwase ey'ekiro kino nituliho. Abatirizaamu abaana ssaako n'okuwa abaana 10 esakalamentu lya konfirimansi yo. Ndi Agnes Bulega, Jacinta Bwanika ne Josephine Nakawu.